Okola chamani nyanyi ni talambo wena heye kumite kufidia Dennis Anka ambani za konga ulike gafakolu na kukuralero mwichela leji mtu sikiza kengalo hama ulike ngale senga ulicho wapunga masumera ayenze fifidia hata inga kawa kitu wa DJ Remy 256 okubanga kusakata hembuliko eye chika echaro guru Ona kuoralero mwuzikilize mbatu seko mwana mlezi hama nidwa nga Kampala Wallace ngono mno akete kukua wala hawe nganda ako na remi kwano bajiwa lave chana chuwala echeri timbula chia sanga mwuliato ibusabala era wachito lechimutemi yako wamuno kumwenyeza ako gata kono kumua endagiro jichisula mgeno siwa la wabula mbuziga Mr. Kampala hagamati okuvaru ya sika na mwana mwala na nyonjo eyendida enyoni wabula mwete kwa sigara chechimu anti ono ya ungida ama buruga mfamba famba gatako no mutima okubanga umumenyeka Wallace agamati mwana mwala akoze ebirungi bingi mubulamu bwe okugezanga okumujja ku masada olwensonga nti ono takuba wabula anywa mazigoka gatako ne soda ono hawa wasinzidde bwatyo nawera enkolokoto okufiira ku muntu oyo yenna anagezako okubanga asalindira oba ngaakwatirira mwana muwala amanyiddwa nga nannyonjo we wenyini ono tajja kukomako wa kusambasamba gattako n'okubanga amenyaamenya awonna abanaba bakikoze takomyawo agendere ddala mu maaso bwatyo n'asaba mwana muwala akkirize amutwaleko ewaabwe abeere nga abonga ku bakazeeyi omuli maama we amanyiddwa nga nakamatte era nga ono amusuubiza nti enyenvu bakubanga bazikaliza gattako n'okufumita endongo paka budde kejenge Wallace amaliriza ng'asaba bakyali be oba bayite bannegube okumuleka akinyire oba kimwokya kimwokye gattako n'okumuleka avimbe oba bafa bafe era bwatyo n'abategeeza nti oyo yenna anaakwata ku mwana muwala aliba ali mu kiroto kya ntiisa kyennyini agambye nti wadde talina nsimbi anaakozesa akakatono konna kalina asobole okubanga asanyusa mwana muwala nannyonjo ow'ennyonyi kyesimanyi oba nannyonjo ye mwetefutefu okubanga amalako ne mwana mulenzi ono mu mbeera eno gy'akaabiramu bwati ey'amajja mbadde fifijja okubanga nkutuusaako akayimba akamwana mala owalesa akamanyiddwa nga nannyonjo mubeere bulungi mbaagala nnyo mwerabaka